tutunuulire by'akoze, tuleme kwewuunya kyokka, naye naffe twagale okukola, tubeereko kye tukola ekinaatuyamba, ekinaayamba abalala okukyusa embeera yaabwe. Obulamu bukyuke, embeera ekyuke, kubanga abantu bakola ebyo ebikyusa embeera zaabwe, nga tulabira ku ye, nga tugoberera omukululo ogwo gw'alese. Ssaabasumba abadde ayagala ebirungi, nga byakola birungi, binyirira. Naffe twagale ebirungi, bye tukola bibe nga binyirira. Buli kye tukwatako tukikole bulungi, kibe kirungi, tuleme kumala gakola, teeka ku mutima nga tukikola bulungi. Ssaabasumba abadde muyonjo mu buntu ate ne mu mbeera, buli waali abadde tayagala kikyafu, era bw'atuuka awantu nga tanyirira, awo owulira nga embeera ye n'entunula eba ekyukako. Bannaddiini njagala babeere n'omutima mugumu. Omukululo gw'abadde aleseewo gaggwamu maanyi, tubeere omuntu ate tusigale ng'eddiini yaffe tugikola tugyagala, kubanga ye abadde tasosola. Kobe mulokole, kobe musiraamu, kobe mukatuliki, kobaani, ffenna abadde atugatta waki naye ng'ava nze abadde mukulu we, era ne bwe mbadde musanga ng'alina gy'abadde alaga nga mpa obudde bwange ne twogera bye tukoze ekyo. Naffe twekuume ffenna, ate mulina okumanya nti n'obulwadde bwa siriimu gye buli. Abaana baffe tubakuume bulungi, baleme kwejanjaabya. Ssaabasajja gwe mulimu gwakola buli lunaku, n'ekyoto temukyerabiranga. Njagala okwebaza abazzukulu ba Gabunga mwenna abazze olwaleero, abazze mu kiseera kye. Mwebalire ddala, mutukoze bulungi nnyo.